Retired Major General Mugisah muntu okusagula akalulu mitundu byerangu lwalira akutandikidde mu disierira ng'abasuubuzi mu waliwo mu town council wasuubulajanidde ku nnaku gye bayitamu ekizibu ky'amasannyalaze agavaavaako. You can buy 2 kilograms of seed of maize at around 50,000, but when you harvest, they come and buy at 400 a kilo. Abasuubuzi bategeeza gye n'omuntu amasannyalaze gavaako nga bala n'emyezi 3 nga tebayambiddwa ekikwesa emirimu gyabwe ne bamusaba bw'afuuka pulezidenti abakolere ku nsonga amasannyalaze nabo bakulaakulane. Mu kitundu kino abatuuze bakyadde gye n'omuntu ku nguudo embi nga mukwanukula abudde okuba tooki manifesito za bonna abeegwanyizibwa pulezidenti balondeko we yanasobola okukola ku nsonga zaabwe. You need to scan, hear our proposals on what we intend to do, and then to vote for one of us who convinces you. Bw'avudde mu town council gino omuntu yeyongeddeyo mu agwenge town council ng'inabaayo balajanye ku mbeera y'amalwaliro n'amasomero atuuseko ne makageereko mubaka w'Iruti North omugenzi Charles Angelo Gutumoye yali muna FDC naganzige ekimuli ku malaalo n'okusima emirimu gyeyakolera eggwanga. With the people to keep fighting for their rights and freedoms as the late Angelo Gutumoye used to do. Asabidde mutano Isaac Kujoki yesimbye ku kadi FDC mu kitundu ekyo kyokka n'amulabula butitatala kumusabira akalulu okuwala okufuna obuzibu mu kibiina ekyamuwa bendera. As far as presidential is concerned, but I'm looking for a vote for him as an MP, as his presidential candidate, also looking for a vote for him. Bw'amaliza disitulikiti yerira gye n'omuntu yengedde mu disitulikiti ekwaniya ng'alabudde abalonzi ku bannabyabufuzi ababawo ensembe nga basaba obululu. 200,000 or 300,000, which you don't have, because you have supported a problem causer. Ate akwatidde ekibiina ky'FDC bendera Nandala Mafabi apitiriza abalonzi mu disitulikiti y'okuli y'Obongi ne Moyo asoose kusoma ku mwalo ogw'Essinanyi okukwata ku mugga Nile. Aliziddwa abawagizi besako n'akulembeza ekibiina ky'FDC nga kulembeddwamu Kapusi Fungala abulidde Mafabi ng'ekitundu kye bwe kitaga mu lutindo olugatta disitulikiti y'e Moyo kwajubani kubanga ekidyeri kiriwo kiri kimu. The Albert Nile essentially is the West Nile, the Nile in the West Nile region. And the bridge we have is that one of Pakwach. Here we need urgently at least 2 bridges. Nandala mu kwogerakira abawagizi basuku basiba olw'omukwano gwe balina n'ekibiina. Supported me in all my life in politics. I want to thank you people for Bonnie for having such a son who really looks after a man from the mountain. Oluvannyuma ekidyeri kya MV Obongi n'ayolekera mu disitulikiti ey'Obongi. A ferry is a road. It is unfortunate that you have only one. What would be on the water would be one going, one coming. Eno bwedda agenda asanyusibwa abawagizi be. James Bagala ne Anesia ze bakusakidde eggulu eno lwa Bukedde TV.